Okoze otya nnyabo? Sirina gye mutwala. Tolina gy'omutwala? Doni? Kiwede. Agaanyi. Mugambe ngenda kukiddamu nja kufa. Olaba nnemererwa. Nze nkugambye agaanyi. Omuntu yenna nga mukazi n'awulira oluyimba lwange n'agaana. Toyonoona ssente zo, tebakufera. Tomala na budde kati ono kimanye kigaanye. Kati ogenda kudda byakwerabisa bwerabisa. Ku kitiibwa ky'olina. Ayagala tayagala nja mwagala. Kati ogenda kukola ki? Njakukola buli kakono konna nja mukyayisa abantu bonna. Oyo alina kuba wange. Kati byonna by'okola bikole. Nze ka Evanz nkitadde. Nja kumuloga. Totawaana nteekwa mufuna. Oba ayagala oba tayagala mulabule. Mugambe nja kukola. Anti nange mbivuddemu kati. Oyo mukazi gwe njagala. Ebigambo bino byandibabwe sitakola mase olwangala nayomanamaakalinzaca okwegayaza bali batane wanzijawala nakuzokwekulanga banimba telebaga nakipamba kubeko abasinga mulwantu omukwano kyekyo bali bwekyo kambaleke talono abamunjagaliza mwageyo naye era ngonsalawo n'obanyage onsinge bambi ekusasula kirenyabo naye nakuwa omukwano wabasinge munyenye uliriza yesala embitabo nabokenako kale atobanalina nze akitegere boto sirina woboko bwensigaza ogenzede beera no mama wadde mukulabe nako kanomenandenawe wadde nolabumuwano bakubasibolwadde bawesebwa Omanyize zino kala nzitegeera okukamala. Kiri okay? Sample the tune selector. Hey,
sibamenya nnyo abanjerega babya mazima befunye nange sabisuubira naye mungu tasimagira olaba junanze yali yasulibwa mundeke kulisisana kwebaza abange mwageyo mukyala wange tulambule ku bantu eno abange onzijukiza Jamila Karungi mweyagaleko enyondo zitayaaya abakyala musakaye tukayimbe mwaso webale tata webale byokola buli aliko bwaliosana kwebaza webale. Yes sir! Yes sir! Now I feel your touch, enjoy your touch, I feel your touch. You know we connect to me, what was it to me, what was it to me, Muchala mutwale mubagera mwene kubana batabani baba basamukazi tokwatanga wadde ekifo kyennyanya kitwala wabuwa omukazi nga nawe oli musajja onyumya bw'oyimirira bw'oti olaba owera lekaleka naawe tuli kukiwa nze kyeyino mmanyi bulungi nnyo amanyi bulungi amanyi ensonga lwaki yankwasizza omukolo guno mulimu abantu besigenda kukkiriziganya nabo mu nteekateeka z'omukolo gw'omwana katinga guno obufumbo bwakulemu buyinza kuba magezi muntu agenda kuba kugenda mu bufumbo nti ogenda muwaati okugjako gwe feeriya
zino ensonga si z'abannakyeyombekkedde z'abakyala bafumbo. Ze bwe mba njogera n'abaami nnondamu. Kati neewuunya gwe ng'omuntu omukyala ne wakuula omutwalo onyumiza ekyalo nga naawe oyogera nange. Kyennene bw'omulabula ali ku mwana amutyoboola amulemesezza byandikoze ayagala akole bya1950 ffe bwe twafumbirirwa ekyo nkigaanye ku mwana wange nnamirimu ekyo nkigaanye ekijja kusoboka mwana badde njagala ensonga emu. Ensonga zino tukole ku nsonga zino. Bannange ngenda kukola olutalo. Ngenda kufuuka ekirala wano. Nkugambye ensonga zange otambudde onviiridde. Kati oyagala nkole ki? Saagala kukola kintu mwenna munneewuunye. Nkugambye tonzizeeko ovuddeyo. Kikyotiko. Mwana wange soko nyinyonyole. Ate buzibu ki? Ono mami mugambye omusajja Namirimu gwatwala wange. Yamukyaza mu butali butuufu. Nze saamanya musajja Namirimu gwe yali aleeta. Ngenda okutukaana omusajja wange. Ono yennyini ne mugamba omusajja gwaleeta gwange. N'agaana okumpuliriza lwakuba tanzaala. Nkimanyi munsosola naye ngenda kufuuka ensonga. Kola bw'oti nakyeyo. Muva ku musajja wange. Sooka okole bw'oti. Ensonga eri bw'eti. Sooka osembere wano. Njagala kino kikugambe nga ontegeera bulungi. Bino tebiri mu kunsembeza, bino bya kutegeeragana. Oyo agenda agambe muwala we nti omusajja mwesonyiwe. Wulira kiri bwe kiti nakyeyo. Ensonga z'oyogerako ez'omwana omuwala agenda okufumbirwa ng'owooza nti musajja wo totandika. Gwe nkumanyi bulungi obuvuyo obwo kuva mu buto. Oli wa ntalo bakuyita nantalo naye togenda kukyankalanya mukolo gwa mwana. Waziwa nagaana okummanyira. Naye obuzibu bwo olwawo okutegeera n'okuwulira. Nagaana okumanyira ziwa mu boozaala siriimu. Boozaala tobamanyi. Erinnya ly'oyisa oliwulidde bulungi. Kwaziwa gwani? Si kwaziwa. Okimanyi bulungi nti ndi kitaawo. Bye biki? Abanzaala sibamanyi. Bw'ozaala omwana afaanana nga nze. Mwana gwe winga gwe nze ndi kitaawo. Tomanyira naawe. Ndi kitaawo Tonzaala, nze tonzaala. Abanzaala mbamanyi. Ate lwakubako olwawo okutegeera. Kwegamba oyagala kunkwata mu kyerevu maama. Nja kikwatamu. Laba ono. N'amaasongasonga nze. N'okunkuba oyinza okunkuba. Galamira olabe. Kwata! Lindako kwata! Kagalamire okube nyaku. Takawo. Naawe kuteekako. Teekako. Osaala. Munaatenda kikabunafu. Amazima gennyini omwala omulungi ng'ono nadda mu kubiisa balwanira musajja. Balinga bagamba nti basajja ku nsi tuweddeyo. Abasajja mu nsi kwetuli. Ekibalwanyisa omusajja omu nga ffe tuli eno kiki? Oba bagudde mu bikatale oba nze tebandaba. Obaani? Obibikimu. Lindako. Owaani. Omanyi nti amaka mwe gagudde ku kizibu? Kizibu ki? Amaka mwe gagudde ku kizibu. Kizibu ki? Bannyoko. Babadde ki? Bannyoko bakuswaza. Baswaza amaka ga kitaawo. Abaleke banswazi. Sooka ojje. Kiki? Omanyi nti bannyoko bali ku musajja omugwe balwanira. Ate ekyo nga kyewuunyisa. Olwanira omusajja oyo. Ate gwe ekyo kikwatirako. Kinkwatako. Kubanga nze ndi mukozi wa wano, nze nkola emirimu gyonna, nze njera, n'enfumba, n'enkola mu faamu, n'enkola buli kimu, byonna nze mbikola, n'ensala ebimuli n'embifukirira.
boy ebyo wano bikwatira kuwa ati ero kitegedde ati ndi shamba boy bwe mbani lujo nanga nsobola jiko kitegeza n'amakaga mwe solo ganyigira muti wakutereza sendikina tomalayo linnya lyange naawe zirata naye taata oba naye yambeerera ki sendikina sendi nkugamba kumanya gonna kitange nawe nakutuma sendigina oba okudigina byebiki kakati sebo bw'oba onjagaza obulamu n'eddembe weesonyiwa amakaga kola boti nze nze okumalawo bizibu biri wano ogenda bona kibalabira omusajja omu ng'ate bali babiri negenda kubataasa omu mwanyoko mumpe omulala asigale sendigina ekyo toddamu kukyogerako sendi bagaba batya tebagenda kulala kusigala kukwasa ggu mpasa mwanyo oba tokuusemuko era nga mukodde gambeera n'omukasiiba mutoyi labono kati mutoyi kankubuulire bino byambalo na mulimu okubeera mutoyi tegeeza nti siri musajja nze ekinfuula omusajja nzijjamu engoye nenziteeka wali nkipeera sirina nangoye kyekinfuula omusajja kakati sebo bw'oba oyagala ofuuka omusajja jjamu engoye otambule ng'oli butebwoti kitembeeya kati kankubuulire kino kokola ekintu kimu gamba mwanyo ate omanyi nze nambadde mwegambira naye ntya nze ntya okwana nze ntya abakazi sabula maama nze okwana nkitya okufa obufi era kati nera nembeera okyanyako kino ekinene ekimpi neŋŋamba akangene ekipoloti ngene ekikwane nempandiika ebigambo byange kimu ku kimu layiri zange nga nzisengese bulungi nenzijja nekola ne practice nenzijja nga nkalubye nekituukako bwenti nenokitulira bwenti kakitulwire bakitya amaaso nekyo kigamba ekigambo nenzirayo ngampulira okikolumeze nga mmeramu nzijjamu ekidumusi amazima nze ntyokwana kati nze kankubulire kino nagezaako olumu neŋŋamba kankwaneyo omuwala neneegaza neŋŋamba omuwala nenkola practice nensaaka omuwala nemugamba ekigambo neneegaza nenyimirira nemugamba nkwagala nantula bwati ensonyi ezinkwata nadduka mayiro namba okukolonali amazima gakatana mugulu samanya oba yakkiriza oba teyakkiriza nakati negatire omanyi kyenakola nentandika omuwalana nga buli omusajja ensonyi zinkwata nemudduka buli omusajja ensonyi zinkwata nemusendigina ekyo nkimanyi bumanya teyakukkiriza naye bwekyo kiveeko okitegeera kati nkwanira gwomusajja omukulu otya kukwanira ati kati awo oyimirirawo n'ogamba naawe kiba kikuyamba kiyamba nze naawe newejjako omu n'omulala n'omuwooli nenfuuka omukono oba owuliranga nga ensonga ekusiiwa oba owuliranga omuma guli mukusiiwa gwekennyini genda obeekwanira maama otuusa okukola emirimu gyawo nonze nga nziruse era bwemugambye ekigambo bwenti nti nkwagala nfuutuka emisindo bakkiriza obatakiriza yamanya tosobola beera muko wange lwaki nkugambye tosobola beera muko wange nawe genda opangire mwanyo tonkwanire nawe senyonjo sendigina okimanyi nti ndi mukamaawo okimanyi nti ndi mukama oli mutabani wa mukama wange mba mukamaawo kati nva maaso twala naye ndi stede oli stede otegeka mumpe ojakulanga ndi stede genda ostedire ewanyoko kale weefiiriza gasiya manyiddwa gundi yaffe enkadde omugaso ogusooka biodigester ya layisi okusinziira ku eri gundi yaffe enkadde bayo ya layisi nnyo bakasitoma betukoleddeko ekyo bakiweerako obujulizi n'abalala batukubiddeko bakiweerako obujulizi ya layisi nnyo okusinziira ku eri yaffe enkadde ekyokulala etwala ennaku ntono nnyo okuggwa ejja kutwalira ennaku wakati w'olumu n'ennaku 3 ebeera emaze okukola ki okuinstoolinga wano ng'ekisigadde mpozi kutambuza pipe drainage tumuyita drainage work kutambuza pipe okuva mu nju paka ku system wano naye nga ogiinstoolingawo kikutwalira ennaku ntono nnyo ekyokulala naddala bannaffe abali awafunda n'abo bennyininyini abali ewagazi lwansonga nti tegendako kisiraabu kino eno kyewalabanga olusi kiriko fuuti zaakyo 15 ku 2 kiba kisse space nene nnyo so ekirungi kya biodigester tugenda kuzzaawo ettaka lyawo
nga we twalisanze ettaka liddawo wafuuke muswetwe nga ekyabadde. Omugaso ogw'okulala space yo ogisigaza nti olw'okuba nti tubiseewo bulungi ettaka ne liddawo nga eryabadde keba emmotoka yo okola ki ogiyingiza n'ogipaakingako kungulu ekitali kweri gundi yaffe nti twateekangako kisiraabu nga gundi ekifo ekyo kiba kikoze eki maybe okyolezaako naye wano eno obiseewo bulungi ettaka peeva zo zigendako omuddo gw'ogusimbako pasikalamu gwe njogerako sisitemu ng'eri eyo bali bajja babuuza gundi yo eririddawa naye ng'eri wansi eyo waliko pasikalamu oluusi oyo opaakinga nako emmotoka yo. Ekyokunuunwamu ekyo okunuunwamu tenuunwamu tukiyita no emptying tetunuunamu mu biodigester pozi nga etwagambyeko just mayinja gegetaaga service eyo mudda oluusi nga nawafa dda n'abaana be balikola ki be baliga service nga amayinja naye nga yo tenuunwamu nga olaba gundi yaffe eri enkadde nti nno emyaka giba 2 3 ojja kujja okole ki onuunemu. Atwetaaze ojja tusanga Kamokya tuli plot 45 Prince Charles Drive gye tusangibwa. Enamba z'essimu kanziddemu Airtel eri 07017669992 n'endala MTN 0789224230 n'ennamba zaffe endala tulina ennamba nga 3 zonna weeziri wansi awo zonna osobola ozikoonako oba WhatsApp oba ki oba ojja tutuukako tukwataganye